kigereesebwa nti mu Uganda okufuuka munnabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti olina kutunda mwoyo ng'enkoko emire ensanafu kubanga ky'oyitamu kubanga kufumbira mu kiyungu ekikutta omukka. Ebyokulabirako bizze byeyoleka byokka ng'abooludda oluvuganya bali amatereke n'ab'ebyokwerinda olugira dduka dduka n'addirira. Ekyava mu ekyo be bawagizi naddala ab'ekibiina ki National Unity Platform okutandika okubuzibwawo ng'abo abatono olugaba beyabikkako akasubi ne badda balaga biwundu na nkovu. Okusinziira ku mukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu, olutalo lw'okuleetawo obwenkanyi eri abantu bano ensi yonna yalubalekera nga ne bannaddiini be yasuubira nti baafukibwako amafuta okwogera nga tebakankanye baafuuka kyesirikidde nga muzigo mu ttimpa. Ne kati enkumi n'enkumi z'abantu baffe bawambibwa tebawambibwa buwambibwa bakyawambibwa mpaka olwaleero ne batulugunyizibwa. Bino tetubisomaako mu bitabo, tetubisomaako mu Bible oba mu history, bigiri mugenda maaso olunaku lwaleero. Lwaki si bye tuwulirako? Lwaki si bye mwogerako? Lwaki si bye mutusomesaako mu masinzizo? Temutugamba mugamba tubeere bakkakkamu, tubeere baddembe, naye osobola okubeera ow'eddembe nga tolina ddembe lyo. Ebigambo bino Kyagulanyi azze ng'abiddiŋŋana n'atuuka n'okulangira bakabona ba Katonda nti bo balabika baabalabamu dda ng'enjogera bw'eri ebigambo byabwe ne babyogera nga babirya. Kirabika nga bino bannaddiini birudde nga bibafumita ku mitima nga liggwa lya ttovu era olwaleero bavuddemu omwasi. Ffe tuyinza kwogera nga bannabyabufuzi balina kale platform eya paalamenti. Okimanyi nti nze mu paalamenti bwe ŋŋendayo banteeka eri waggulu era nga toyogera soogera ne boogera ne boogera ne boogera mbaddeyo emirundi egiwerako. Ffe tetulina platforms ezo. Platform gye tulina kituuti kyaffe mu kereziya, mu kanisa oba mu mizigiti n'ekiwandiiko nga bino, era ebyo bwe mubikebera bingi nnyo. Bino byonna ebyogeddwa ensonga mweziri naye olw'okuba ziwumbiddwawumbiddwa bulungi tebazaagala bagasinga baga agambye bw'ati amwasizza bishopu ziweesi banna fe omulimu ogwaffe kati guwedde era ekiwandiiko kye kino ebisigadde biri wakati waabo betunyonyodde ne bannayuganda bennyini. Bannaddiini bano abeegattira mu kakiiko ka Uganda Joint Christian Council akataba enzikiriza ezisuuta Kristu bajjukizza bannabyabufuzi abalina endowooza eno nti emirembe gye balabako olwaleero gabadde maanyi gaabwe mu bye bakola nga tebeerangiridde. Tetuteekeddwa kwekubira nduulu tuva kuwagira ne gundi kaakati tumaze okumulaba atutegeddemu. Omuntu oba ng'onoonya emirembe olina okugenda olabe gwe kikwatako ne mwogera ne mubaako emutuuse ne mugaba te tulyongerako ku luli olulala. N'olwekyo tetuli awo bannabyabufuzi be bakola bwe batyo. Basajja ba Katonda babadde bawa obubaka bwabwe obw'amazaalibwa g'omwana wa Katonda era ne bavumirira ebintu by'ebimu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Eddembe ly'obuntu lirabikanga erinnyiriddwa era ennaku zino obufuzi obw'amateeka bulabikanga obutagobereddwa bulungi. Tuvumirira engeri yonna emalako abantu emirembe ate n'okwetaba mu by'obufuzi we baagalira okuweerereza n'ebintu byonna ebyo ssemateeka byewa abantu okulabika nti abantu baweereddwa ddembe bulungi. Tuvumirira engeri zonna ez'okutta n'okusaanyaawo obulamu bw'abantu n'obukulembeze obutagoberera mateeka. Balabudde abakkiriza abagenda okulya ennaku enkulu mu byalo okwegendereza enguudo nga bavuga beewala obubenje obututta abangi. Temuvuga ndiima kuba endiima zino zivuddemu okusaanyaawo obulamu bw'abantu. Tusaba buli muntu abe munne ekitiibwa mu kiseera kino. Baweze nti si baakulekayo kweyambisa butuuti kuvumirira ebyo ebitatambula bulungi mu ggwanga olwo ababikola babatunuza olubuti ng'omubi atudde mu balungi. Solomon Kaweesa, NTV, Akawungeezi.